mukwano go Prince Oma yamaze nakiriza omwana. Prince Oma era kyennyamizira kyannaku era nja kukyogerako. Era njagala kigamba kigambo kyo kigenda eri abakyala bonna. Era nnenya nnyo omuntu yavaayo n'avuma Prince Oma, oba omuntu yalikodinga Prince Oma n'ata audio gye baayogera ku ki? Ku simu. Prince Oma yali loud and clear. N'abagamba gule, omwana we abaana waba wange, omwana wange w'ebbali. Abantu bangi balina abaana b'ebbali. Olw'ensonga Prince Oma akoleredde erinnya lye, buli muntu alina kya defending akyakoleredde. Ne gwe asana kyakoleredde. Naye gwe bw'ovaayo n'ogamba nti Oma, Oma yagala omwana omulikodinze omusuddeyo. Kati awo Prince Oma n'ayagala omwana, wa mama wa Prince Oma n'ayagala omwana, watatala Prince Oma. Oba n'abeera omwana oyamufiiriza. Teyalwegaanako. Nkugambe mu media buli muntu alina kyasevinga. Era buli muntu alina kyakolera naddala abantu ba serebu. Yabagambako nti ndwegaanye. Mwamulako nga mwasempeta. Yamutwalako mu kereziya. Yo mwala gw'omusibako muna temumwagala. Omanyi bufumbo bumeka bw'abantu bwasse. Bameka bamwegaanyi. Yanyuma nnyo okulaba. Gw'oba omwagala n'ogenda n'oyogera mu bantu nti omwagala. Yanyuma nnyo okulaba bayinza okuba beeyagala oba mwana oba yamulepinga oba yamukakalaavu oba yamufoosa omumulabulu nnyo ng'akakaabantu. Kisinziira omuntu osobola okumwegattako nga mwekubiddwa mwena gye muli samweya byakwetaasa. Olina kuvaayo kumufukira yoleke. Emyezi eno era nga yeetaasa. Abantu babazaddemu bonna bonna bavaayo ne babeera bwe batyo bafukira yoleke. Nkubuuza abantu bonna be bazaddemu bavaayo ne beesiba ku bantu bwe batyo. Ono bano baabala obugagga bwa Prince Oma ne famire. Anti bwakitaawe nawe kitaawe yalaga obwakitaawe. Wikizoke nawe yalaga obwakitaawe n'oligo yazalama yalaga obwakitaawe. Mukawuka abaana b'abantu obulaavu ne mubateekako apatayiti ne muba forcing obbe bakakomba bamomo ne mbatega embuto kubanga mubala obugagga. Nawe yalaga obwakitaawe. Ate ayagalayo ki? Endowooza lwaki we kulimba? Omanyi bakazi ba Prince Oma bameka? Kati gomaya mwana mpulisa wangu utambula. Ana kula chimu cha kubazala munga tawala. Ana garment ya kazala mambeka zala kwa mungu. Aina iye kwa kawempe wali weyagano labi lila ina nenda aga mtu ye. Which is okay. Baba ya gana baba mwagazachi. Obo ya kawempe ya gana nono na gana baba mwagazangati. Baba ya ni kubakono na baba na baba nene. Gurachi ndo uza igamanti ya abono una. Kabu wabu yaani. Kwa ya luna kulikuwa wanyoko. Bote wa mwanona. Bote wa mwanona na mungu tene future. Ono ya beba gali kika hapo ngoe watu nga ninga kakakole ya gali kika. Ani Grace Khan. Ana ganji Grace Khan. Ero mwagazachi mukazi watumulika umure mirimba ine naku yo mwagazachi mureka yonse mwana we ngamba omuntu yali recording za Prince Oma nata audio echi chikolimo abantu banji bazandaba natuchagana kwera mu mauli amwana asigara mwana omwana kati wane wange mu mwanyi omwena abana bonna bonna baenda bidya bange bwata bana abantu babazala obagule ya settings omwalo oyo nza simanyi nayo omuntu yali recording za Prince Oma era mukoli mira Prince Oma agenda azala zala ngatala mwache ndowoza ikama ti Prince Oma agenda azala zala yazala ku mwanyoko owe kawe mwa gwa yakuza ngo muite otya mwana yuga mwa ngoma yo wakazala mu bena yo koma nange wanzala mu kati ko chitegere ati mwa mwesi bakuba ne mutama kakati bwana ganti agenda azala zala agenda azala zala wache ndowoza yagamba uli mwana muto mwana abe ni bamwana be munonya ako. Ebintu bino mubimanyi abantu banja bazanya tepo walidde ng'owolereza Oma namuwadde ekyapa bebamube baawe ettaka njogera reality nze Prince Oma bayizabe soogera naye sina na namba ye simumanyi naye muvubuka muto mulaba ayimba bulungi ayimba ki kitwayo oluyimba lwo mulenzi gwe tomanyi nyimba za Prince Oma obeera wa mpayo naye ongawoloza nti okola mawulire mpayo lumu olwa Prince Oma lwo nkweyo olumuloka njaga tusibe sente lwaki nkwa nungenda kuwa sato tusibe sente tekayo sente nange ntiki ezeziro Mwumute musudaba hii mbinga temu gamu kwa la entertainment. Nzo mwune yali kukonsert ya Prince Oma. Yali rudawa. Nuga ya bedawa. Konsert yali rudawa. Anti mwumu bedawa, atinga mwukona mauli. Enabi kaya jitege kamu guru jetu tahari. Temuna wanga mwuliwa jiga. Msaji ya mazemi yake isatu. Temuna wanga mwuliwa jiga, temuwa bedako kukonsert ya Prince Oma. Iwa. Iwa, yali rudawa. Kwa hile tunna jaka mpala. I'm very sorry. You are fed. You are what? Failure. You are what? You are very what? I'm very sorry to what? Muri totally failure. You are not a good person. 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 Mwaka nyine ngambe Prince Oma yakamala miaka 3 mu industry.
tuwamala concert jeni atonga tiba imba COVID mazawe miyake mekori imo siru kukwa this old man siri young boy Breskani omusiwe ya atandachi Breskani omana Breskani ngada different jamu kato chikambo chikimu abede strong abana katonda ya abagaba abantu bandi nyaba no nyaba nabo nga tiba baina abakazi bandi abagaga abatedde mune sente na inga tiba funya mkisaguza la mwana omwana chiba chila beri kuveri katonda Bible yogera mu Yeremia musanvu egamba nti nakumanya nga tonneemanya ne nkuteekateeka mutula mama ojobere nabbi wa mawanga kati omwana oyo ayina ensonga lwaki waali omwana oyo ayina ensonga lwaki yakula mutula lwa Breskan era ayina ensonga lwaki yavaamu maybe oyinza makana nayagezaako okujja mu Lugana oba yalowoozaako okukola kyoba okola ki katonda agenda kulabirira oyo omwana emikisa omwana gy'alina temugimanyi y'ensonga lwaki mwana muto atayogerwako malayika ya katonda ne Bible egamba nti mbaleke bajjejendi abato bakabaka ba katonda naita focus takataka muvubuka Tiba focusinga muvubuka uchata yagala omusayi gusigana musayi gusinga amazi oyo muvubuka ajja kutuko kwagala kula bomwano era ajja kujja kole ki amulabye ne babana amukakala mateka we embera ye kibuli namwe mubimanyi muli basajja mwina abawala bomwayi mwagaddeko babana mateka ka kibuli ndibamukakira mauli abamukwacha jamu chawa ekisoka dala prince omaso wala mumwaka so kuzala abana atano oba asatu bana ne gwesi mumwaka zala mu mwana atya Naye mu mwaka Prince Omaso bozala mwabana kinana oba muwendo bakumi. Naye mugamba agendeza akamu. N'olwekyo saagala Grace bakake muvubuka kula bakake. N'okwerabisa nnyo mawulire. Akume omwana we abale secret, oba amutume mwanyi oba talina nnyo amutume mirako, oba amutume enjoba biki. Kubanga ne Grace yennyini amanyi lwaki omukama yamuwate omwana oyo kumufuna. Kubamba Grace wena mumanyi. Kubadde bwakupangirira, abadde bwakubwa. Bulamu bwakweyiya, bulamu bwakwetetenkanya. Bakutoba bakakalukana abadde na mbadde no atona nchaye abasajja alinga yesi bakabisibe simanyo bayine kizibu kya basajja buli musajja amwegaana oba awoma nnyo ategobe awoma bamwegaana haya kaine kizibu nga iyo omuntu kati afe ku basajja taina gola muto dya ntwa okuba baka ground zo kuveri mu bibo zimu kulye talo za basajja bajje bamwegaana bete yeye asokaye muzaba kiba mwegaana takaka takaka muvubuka kubajja ku kaka atugana okera makoti agenda abere mu bulamu nga wakukaba paka lwalifa sasa olwokusigala mu secret seze naye yagala n'omwana we n'abeera mu bulamu obukola ki obw'okunyumirwa omuvuka n'amulabirira eyo mu nkukutu nga gye beeyagalira kubanga naye baali bagenda okukola sex tebavaayo okugamba abantu tugenda mu sex kati nga batavaayo okukola sex mu public n'omwana bamukume mu secret batuleke endowooza ebe kugamba kasana oli musajja gwe bewaseeko bonna balabirira omwama n'abantu be bakazaalamu kubanga nno tebaswaza Mubagari msaja kugamba nti mukene muli eyo mututu wali banna nindi akunyama ensike omanyimula 12 day chankwanzi bujjo mugamba tatuli ba advisor akanyuma kakasiza bagazika wali ku front ya iga mundu tugamba kitiba kya mukama enyi mundu tubujjo tuzimanya oli tuzina bujjo tuzina bababa fa basajja bamu ba general ekyalandi naffe fenyini tuli bana ba balwanyi Atuina sakita gituina abana betu tubinje tuimanye tubimanye bintu bya bulijjo tutaba ibirisizi sakita okusinzira nti self defense muntu apaki bado muntu asolo kusala kabaye basolo kusala ko just in case wawo manyimu okwetangira amangu oba okudduka manya muntu wakwata wanaba kochinze bwidda wanaba tade mu chemba wabikula kabati abasirande kwa chikati mitu ngeyo wabiga chikuyamba ko wabikula kabati tema tumwe molira ko abantu abasinga be molira nyo kuchiga mu mungu ngabale mu sikita ne singa buli muntu asoro kuje mungu yo wandi zemu muntu amanya musikale wadde kimira wadi okufumya ufumya esasi okufumya ufumi wendi nawe sebo osoro ogendera ko sasi byako mu nyo komuka emundu esika emundu ya amani nyo ojikwara ne target mu okwatira simba kusobola kukwasa mu ndwe batikuwe sasa wanuna oli kuba wali yes kati kati nkubuli yali muri yali te kati muntu abasirikale mu bavee ku ngati atera yakwegenda tovola abasajja mu mungu abasajja amba kwa bako wana sasa aso kasa ainzo coachinga bwati customer lo coachinga ama sasa gonna gabera ave de gabera waya era singo batoje yo osobola disigala mu chemba osobola okuba nesigala mu chemba anytime omwana amasula zaka singala jikulekera obasigirawo
Ndi wachitibwa abantu benkola nabo bwe tuli ku level banachiwala chinji bachamba de ba former vice president ba bonaba sakandi abonalebo wanda special bakazwa be bantu bendi eh era bintu ulamba babitibwa babitibwa nange ndi wachitibwa bazatu abadde walinga abantu bona ba professor bani bani nga mfenza ndo zanga ndani mo wawa siri wa pifiri mani mwe bitana tana ontadde wala muganda kuseza mp7 kubangira bali babumpa bansa bali ebyo bigirize tugenda ku masomero je twali etubisi jayo nane tubireta akati ngandi ndi wapifiri bonno waleta kijeni nalete bibi nasoma ko ibitondo eno si Europe Uganda chikita wanya sota so wali ogere cha kwanza bakusaba ibi mwani bali batuwe mpapula eh bali wapisi ndoza kubanga ndoza yekulimba katika mla itikola jitawa soma ya wapu 6 katika mla itikola jimwaka chichene kwa mwaka kwa mwaka kwa mwaka toji mboza kwa mwanyi panama ulimuko ya mwle kere hivi gasa ni mbozo kutagasa kati mwaka toji mboza mna na itikola jwa ingi na yu yata uli ongi wayo uli gara Mbe kateka za tambu bezi. Zaba deno ninyo, baitha inda kweba za honorable minister, our president, so madam Nyire, Babalanda, nini baze ne honorable Faroku, Chirunda, nini baze ni Haji Kakande. Bako nite kateke nungi, tuwa libuja bulungi, tusula bulungi, atena batuwa basome sa bulungi, jenu kafuma tusome sa bulungi nyo, na dada live variance ya Fairwatch Uganda, part of Africa, matumwini jena tumwini tuwa tusoma na avu tulimbirimu na hitu wafunya avantunga bandi ya wazo kutusomesa baba kulia baba defense waze waliyo misi njimu mwezi techisombo ka bobo walito genze kulisiti ati wakuta soma wabasombo tatu misi ngangalisiti nizaka nyuzo kwa wapapoze tulavana tinga bucha mani ya kaba ati bucha mani nzena ino lupapula lwe nzena ina leta ila wali wajiwa denzi kwa waliyo lutuuli kena tukakana saa yutuuli ya namuku bila na muka mabijia yu mbileta ngeje made nze mbera nyu ndaba mbera nyu ne muzeyi bisele bisika abantu jamu kabere covid muzeyi akwagala nze akusindikira doctor wakuje ko covid muzeyi akwagala nze mbera nyu ne president katogenda ku kwero singi simu tali iko kasola simu yanga tali iko bangiri up off nga ntibita mu ngandi ne muzeyi nze mbera nyu ne muzeyi nyo chamanyira ga muzeyi ta chamla ya kumamula mu campaign te yadda mu mura banaka uwe kabu na haba nyu genosari sawa tamu sabina mwezi bakwa cho mwabuzi wa president tukwenda kusakumana kwa president omuwabuzi muntu okubera omuwabuzi wa president techikwe takisa kuba nti walebe Alexi gama nchi ina kuwa president onale bo chamba tana chanza kuwa president onale bo nachi nachi wala chinjita sowa kuwa president bucha manta ina chanza kuwa president ku ghetto okubera ngo muri muwabuzi wa president sikula wa president bwana nga mu millions and millions people bako omulimu kola omulimu gwakuwe bakola report ya mukama u full stop report to jimuwa tena jo President of the office tadiwo. Tuatwala report. Kada chikiri kwa je tuchiswala bazimanya watu wamemtaba manje watu wamemtamanyio. Okukwa kubira kwa uzabza na kwa uza magezi. Samanyio uzabza. Aramu omuli mama manyi. Neja ino ku reporting amanyio. Kakati buli jo baba aina cha yakora banga yakara sente musabe ni azimwa. Musabe na bane sente. Ninga gaba bakube chikono te acha aina cha. Ati amanyi ja ino kulaga President's office wachi waronda President's ministry. Ministro ya president lwachi bagironda eitwa mu ebintu bya president byonna ebigende wa president ebitasula abantu amute bamanyi mu manyo inakola report jiteka wa abantu bamanyi tokwana report
Tewa chimani. Batu manyezi mugazi mugavida weza mkoze ya mwaka mlamba. Mwazi tupe chankwanzi. Elate mnenya miza nyo. Tuwa pate chankwanzi nga batuwa ze kura wa muzei. Abala buwe mwa ina agabaru wa wegati. Abala ba ina beyo baga la kura wa muzei kwe ugira kongo wa mtu chino wa mwaburu batu. Muzei tuwa genza kusoma tuwa genza kura wa Museveni. Tuwa genda kusoma. Tuwa genda kura wa presidenti. Mwono kayoga aziva wa tupe. Emmotoka zili mu process ate motoka. Emmotoka zina abantu katika nkugereze like onale bona chikwara chinja bade ministra. Kati bwa yavude mu ministry na ingire na motoka irajile kama ministry. Tagena nayo kataina motoka. Kati onale bo nga ola ba mama amia chambadde. Abade minister emmotoka ya ba minister ajile se. Omo onale bo wochiti basakandi emmotoka abera ajile se. Kati abantu ngabo bali baba tebana funachi ntambula. Wazili wade wazikoza ekiba zilese. Ate tukize tugane batu singako. Walu ya galobatu ya gara wadenga tukolo mungu ya humu. Abantu wabatu singako. Ni wakore de guwa na wadeo. Kwa wade minister mulamba. Katu waga manti tuwakore budget wakure ye motoka. Gojua duta mulia mwedi. Walu wachiti wa yogi la uli trainer. Wakina watu funye mkutaji ya kutuwe. Nenga ziliza abantu wabambachi tunyonyola. Zabantu abo sizaba advisor bonna kwa tuli bangi tuli ba advisor anga bisatu plus lakini mwe mwatu bendinze fwe ba manyi fwe bogerwa fwe ba manyi mugwanga nze wa amani gamba rachi watu bendinze nze wa amani ne president mugwanga watu usa yogera full figure gendo jeo dikodzi ya yogera full figure ngaba yogera buli joma idota full figure lyoka Mubantu fena nga tutudde. Kumi ya goe kwa yote. Mwaje. Anda ba muvali. Basimani ye kye yogadde, kye yogedde. Go wa amani. Watu rendi. Ndi wa amani jo baba na nnya ku pep ku page we pa. Ako muntu watu rendi ngira bali batadde tadde yuda nga timtrambula. Nze ndi wanja wolu ndi ko favor. Ba muntu. Kate ndi wa amani. Ba kwa munanga mu mtu nafuya. Tuino buzibu nti abantu watu nafuya. Abantu teba manya. Ne Daudi wewa teba wali wangamama nafuya. Abantu wa mungu wana bakula wabu wangala bakulo wole zichi. Bakulo wole zichi chivaga lubiri. Neka baka Solomani watu ya lichovula waka baka Solomani wali wama nyera wa wangala nyo. Kakati abantu, chechala chena baka mbe kumakula. Abantu waga lubira ungo limu ula mungu wangu zigi zigi wakwe wakwela mumbela ambi. Bulo funa feva nolinye dare dala. Omuntu akikkiriza tetakyagala ofuna n'abalabe bangi.